ku BBS Terefaina AFA iyo bwakabaka bwa Buganda sawa ziri mukaga sawa mukaga buli wakuna tujja wano ne Dr. Florence Nambooze Bale anetogera ku nsonga zetakona ko regulo ekiro nabadde nabakungu omwali mu kitongole kya wanachewa omulala ali mu government eranga land management officer owa district ye Mityana nitogera ku nsonga nyinji ezabadde zikwata kutaka nenga byonna era ne kumacha tuba tuli ne Dr. Florence Nambooze Bale ngabwe kutegeza nti bwa mukaga tuba tuogera ku nsonga zezimu okwongera okulaga abantu ntoboli yao kikulu okumanya ensonga zetaka nolwaleero Dr. Yazeda waliwo ensonga bbiri zengenda okubanga nteka kwenyesera olunaku olwaleero zenjagala tutunulire naawe ali eyo zekakasa nti za mugaso nnyo eyo jo Dr. nsangisa okulaba ku BBS Terefaina yaffe wewaawo by the way nga sinaba kubuuza kwawuliza obanga sinna kudda mukasi okembuuze ku atulaba ku Terefaina ndi musanyufu nnyo nga bulijjo buli lwakuna nga tusoma ku nsonga ez'ettaka simanyi oba okimanyi nti buli lwa mukaaga ne ku CBS mbeerako ekawungeezi buli lwa mukaaga ku ssaawa emu dakiika 15 mbeerako ku CBS naye muna abantu bangamba Dr. Kibito okwata masimu ne bagamba munsonyiwe mbeera mu nsiko okitegedde kwa mupasa inmentsi okakananga ndi mukupunta nyambadde boots ntadeka enkofiire nnene kati essimu njijjukira luvannyuma era ne mbagamba bw'okuba essimu nga sigikwata ka message mpereza ka WhatsApp ka audio namuzeyi wange jjukira nti abantu abasinga obungi zene sawa mu byalo bali mu nnimiro abamu bavaayo buvi abamu bakyaliyo naye yagamba nti afuba nga bw'asobola bamuta muzeyi matwale muzeyi matwale abeera bayitawo busabwera ngu ofe mukyalo emawogola yagambye nti nze mukyalo oyo Nambooze w'ettaka oyo buli bwe mujja okwogera ku bintu by'ettaka ebyo kwolwo sigenda mu nnimiro ngenda naye nvaayo mangu nensobola okumulaba oyo muzeyi wange muzeyi matwale yagambye nti ensonga eyo nkulu nnyo tofubanyo nga bw'osobola nkulamusizaako nnyonyi webalekwe kumira ku Terefaina kakati njagala olunaku olwaleero mudere monta olunaku olwaleero za producer yatulaga kapapula akapanda ako olunaku olwaleero mudere monta peje emkupejeze ziri mu Daily Monitor balaze entekateka za government zerina kuyamba abantu abali mu bitundu ekifaananyi kiri atukoze bulungi nnyo new first step land titling naye entekateka bengezo jetegereza etunulidde nnyo ebitundu ebiri mu bantu abalina customer land jukira abantu abali alina customer land ebiseera ebisinga obungi abantu bali bagamba tebalina byapa nti ebyapa ebya titles ez'amayiro land ziri wano woka obaddewo ensonga nyingi abantu zebagenda maaso n'oku bantu boogerako kusooka kwa byonna nga tugendagenda ku nsonga eyo nsooka kwebaza nti abamu ku bakyala ali bafunye omukisa okubaako n'ettaka babadde bali owuninga nga famire kyabagamba nti ttaka lya famire oba n'omwami nga n'omwami yaliko nno ennyumba yaffe ettaka lyaffe naye nga n'ekiwandiiko taliiko biri mmanya ga mwami abalala bali bafuna tugeze nga ababadde bali mu bitundu nga bagamba Karamoja ebitundu by'omambuka watali ntekateka watabadde ntekateka ya byapa oba oli awo era nga nabo Justin mba mu famire eyo naye nga abakulu ba famire ng'oli talina kyapa kisomali nyali naye nga ava muki mu famire eyo nga yekeka ownership attachment kalina ku nsonga eyo naye bw'obadde osinkana abakyala abangi n'obakunganya abava mu bitundu eby'enjawulo n'obayigiriza n'osinkana nga omukyala agamba nti alina omwana namulaba muwala tanaweza laka miaka 27 alina ettaka ligenda mu buwumbi kituufu nnyo ng'ate muwala muto nagamba kyoki mwemu kibi ekirungi ekiri ku ttaka nze ntera okugamba abantu kyekirabo ekigaba lwaki etaito yeyongera ku muwendo buli saawa era ntera okubawa ekyokulabirako ekyemmotoka tyojja kugenda ogule emmotoka UBR zeziriko UBR yeriko ojja kugenda ogule UBR yo bulungi naye olugifulumya bondi bot it loses value ya bitundu biri bitano ku buli 10 25% ndi ne bwogamba nti njivuze njifulumiza kanjibaddize wajja kwati so ajigula kwezo sente kendezaako ekitali ku ttaka nti osobola okugula ettaka lyo olwaleero n'osanga omuntu omulala n'omugamba nti ettaka lino litunda bbeeyi eyo actually bw'oba olowooza bye nkugamba si bye byo tunulira bannaffe babuloka bakola mu ttaka bw'amanya nti gundi ettaka jjaddi agala ng'akubira alitunda otunda mmeka okoma mmeka nti 25 oli mune wano batundawo 3 kati yayinza n'okusasulako ugwe
ngali sure nti ono agenda kuligula ye value eri muki eri muttaka chovojjo kulaba tujja tunulira omuwala omuto oyo wewunye mutwe gwo mubwongo obwogambe nti akisobodde atya naye ngajja kukisobola kubanga yagenda ngagula ettaka ngali kyali kubeye yaki katirigeze lirinya value yes naye buli myaka bwe giyitawo ogenda kwesanga ettaka libagulanga emitwalo ataano zinawuliranga edda nga abantu bagandagula yiike emitwalo kinaana yes true emitwalo asatu naye nga katinga wetuli nga tosobola takere ditu na mitwala asatu oyina bagamba wadde waligula asatu kandi guza kakadde ne bwoteka mu factor ya inflation nako matkale ku value je waligula kati sente ze mitwala asatu agalu zandi bado bukadde busatu kambuku obwaka kati obwo biri ya biri mwena agamba nedda omuwendo gwetaka lya kakati abanda basinga obungi babadde mabegako nga tebafaayo nnyo kugenda ku ntekateka ya byapa ne kati government etasana okulaga nti n'abantu ababadde mu before nga tewali ntekateka ya byapa bye balowooza nti tusobola funa byapa kati bagamba mulina okufuna ebyapa era prosesi yeno inokubangeitwa awo weneebaliza Ssaabasajja yes okitegedde yasiima newabawo chapa mungalo abantu benaga nti nagamba kubanga abantu bayina stereotype bayina endowooza eyo nti ettaka lya Kabaka teribeerako ki tibeerako byapa nga tebyapa bigabibwa oba oli nagamba nedda ekyapa kyaliizi Joli oba walizi joli lizi si chapa. Yes. Oba chikirizibwa mu Uganda. Na inga teche chimu kungeri abantu baba wamu bwananyini kuchi kutaka. Actually katano naline OHT wa mpanga wano nga togera ku nsonga itaka. Nagamba nti singa Ssaabasajja takola nteka teka ya lizi. Nagamba nti abantu abawadde taka mailo. Mailo mu nteka ya wan nanyini lubelera. Mubanga itali ya wala. Wakabaka tujja kuba yadene ngate tuchaliwo mubanga eryo nga nawe nange yes na tuwicho kwale kona ganti abamu kumanda abafuna kutaka seri wakabaka ni abafuna ttaka munte kateka mbwa mundagani eyo rwenda oja kwesingana nga batono abachalidina ngabwe lyali oba abachalina wo famile zaabwe ngaze zichaline ttaka eryo kitegeze takali agenda da mikono gya abantu abalala omayimu luzungu tuchiita tuchita sustainability okozesa no tekera tekera na abagenda maso tifetu inzo kubera abaganda abolwa lero abomwe na abaganda abenja singe takali no liwebwa yo neligenda bugenzi nga series we bale tebajja kuba na taka tebajja kubera na taka ngare jukira etaka is a stronghold ochitegede etaka bwebwa nanyini obulaga chovola tugamba obutaka ewaffe gye batuzaala ne bobenango wangalide wanene ogamba nzira waffe chovola bwoyita mu street ze Kampala ku Christmas abantu bagenze abantu buli omunga yakoze eki kakati njaga tugende ku mbeera ebaddewo atulaba ngabo okiraba nti ebitundu ebirala batandise okubiwa okumanya process mwe balina okuyita okufuna ebyapa yes tuddekene waffeera process gwa tulaba kusawa ya lero atanda bakirowoza account chikuru okufuna ekyapa akyatye nnyo nti oba mulimu muwanvu nnyo munene nnyo jagaddemo mwichidem yesebo anga tusinzira kwekyo ekiri mu daily monitor olwa lero kubanga kyagenze ne kiwumba wumba buli kimu ekikolebwa kyatwadde process ya source ya badde ya collection eyo kuba nti omupunta agenda kujja ku site afune information data information era kyovola ba oli bwakugamba nti nazze nefuna nekukolera ekyapa nga teya mumpunta teyatuuse ku ground bena ne question marks kuba ino kubanga ina coordinates omupunta aina okujja na picking a coordinates na afuna obunene site obunene nalaba ba neighbor plot yetuddewo etya nalaba ku mayinja amakadde nafuna facts collection yes na collecting a facts nga bweziri ku ground nazikolako analysis nga iyo mpunta dala bwemba ntuuzizzaawo ekyapa kino ekkubo nga tulitadde eno liconnectinga bweriti ne kulino kwa byona biri important juka Uganda was declared a planning zone in 2010 ona aline kutakaline kubo itakaline kubo ye buno obugazi bwe bukirizibwa connectivity ba neighbor boba libatia we bale ye yo stage esokera daleri muchi eri mu collection kibanyonyole nti kikolebwa mukugu mwe muchi echo madendo za kutafuta ku terify na kinyulunji tulina kubajukiza paka mtakoa era chevola bambaga amanti bwobono nya omuntu omukugu mutaka fenga bapunta tulina institution of surveyors of Uganda yes kechibine chitutwala tulina nabapunta abawandise surveyors registration board kuli bwa Dr. Ronald Sengendo nga president wafe techigana genda kuyitayo bajja kuwa olukalala
olonde ko mpunta goga anti ono ya jyo kunkolera chi jyo kunkolera mulimu gwange kati olina okufuna omuntu nga mukuguru wachi ajja kuba manyicha akola ate omuntu oyo being that ajja kuba nerinya ku mulimu gwakola ajja kuba asobola okola cho defendinga yes. omulimu gwakoze na analysis ne report jana kuwansubira ajja kubera up to standard ngononyeza chi bangamba ba professional bota ko sa mukugu mu nsonga zo zinezo kupunda ata registered osango kusomozebwa okudefending ebyo biyakola mu court kubanga court ompunta gwemanyi yoyo muandise so banala unaona tigundi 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 ah no nyo mpunta nga muandise oboyo ali wansi wa mpunto omuchi omuandise kubanga stamp eri etunulirwa nnyo etunulirwa nnyo emirimu nga gikolebwa so kati yeyo ye process eyachi eya collection eyokuba nga tujja ebiri ku ground process eyokubiri process eyokubiri yakubera gena mu land offices byonabyo kunganyiza segwe ngamba byonomukunta byakunganyiza byakunganyiza kati mubitwala paka ku land office ajja biteeka mu file fenga bapunta tujiita jarage job record jacket nti obitereka muri bulungi no byarranging era tuina formatiza fe teno file yegenda ku land office au kulanda office ne bakola the approvals okweke nenya omupunta byabatwalide ebikwata kutakaliri jukira mulanda office nayo waliyo zimapo ya Uganda yonna jeri gochobawa nabo bakirina nabo bakirina songa batuuzako nga bakakasa wanonga wo tugamba siwe wali bayinza nokugamba tika tubawereze baje ku ground era moyo process wajjo kulaba bayinza nokugamba katuwereze planner because planning is very important owabwe owala and office tikajaka kase ground dalangawe byatuddewo byebyo yeyo process eri ku land office ya district land office ya ministry je twitter emuzo ne basobola kakasa dalanti ebyo emuzo zone office e ministry zone office ne basobola kakasa ntye biwereddwayo dalamazima byebyo ngawe birambikiddwa kuchi ku ground ero jakulaba anti yes obatadde mu monitor zezo step ze bakoze echi ze bawadde baziwumbye wumbye bulungi then ne batuwa step eyokusatu eyoku processing ebyo bamaze okubifuna babi tuto ku land office kabana so processing data yena we bali nyo katujja kwesanga we liberanga taka katugeze siri ya mailo district land board nezi area land committee zandye tagiso okutula for example nga customary land ngetaka elyalizi ojja kwesanga olaba ne wane okutaka elyo bwakabaka era committee etula ne tumuwadde olwensonga bwetu neziwebwa ochitegede kati mweyo stage eyo nga tunakola processing ebino kola chi okutukirizwa bino kolebwa then after processing chechi bajagenda ba abakugwera abali eri ata abamu bakugwera ngafe abalese collection yono bateke mu computer ba analyzing bituddewo bitya biri bitya bitufu bitudde mbinabe byapi mwedda waluwa akayana waluwe chape chali chakolebwa yoyo kwe tuita chi processing ne bakuwa plot number ne bakubulira ntino dala kitufu eno size ejja kuyita all the checks nezikolebwa registrant dala saba kino yenanyine obufananya bulese copy yandaga muntu ajirese signature byone byone nebiranga bisobola kuberwa mweyo processing kaberanga kakungunta like a sieve nti processing eja kolebwa then the final stage ejjo kubeyo college apa bino byonna bika kutwaitu buze kibuzo nti lwacho oluusi ebyapa ebimu birwao lwacho ebimu byangua lwacho ebimu byetaga sente nyingi buli step joyogeddeko erina ebijiberamu kitufu ebirinza okufuula process okubera more expensive atera nga mpanvu for example wano mu processing oyinza okwesanga maybe nga eyo plot waliwo plot endala yali yakola ki yapimibwawo so nga balina okubuuza ono bwatuula muno ono ye yamuguza oba atwalako kitundu oba waliwo omuntu akoza application omulala nga naye yegwanyizaawo ye ku ground kiki ye mannya kigano kuba oyinza okwesanga mweno processing nga amazima gwe bwatuuka ku ground
Tewayo giranti no chine chapa, chali fuli, chali chono. Yes. Sipa kina tuza onga, bala banga otula mwe chino, ono ya yanguza. Lemi wandike, lemi vino. Ochitege de, paka indokula, dale chapa, katinga yandi bade niyo save. Kati maybe fuse subdivision, kusala ko. Kusala ko, msazi. Ba jechiri, chiri, chiri. Oba nosa angira jechiri, njagala chusa, abu chusa manya, newe la transfer. So kati, okusinzi la kumulimu, kutaka, bebe nzo gamantieno process eja kolachi, eja kuruwao. Then olumu hizo kwe sangini kuland office, nga waliyo workload. Abantu, nga abantu mwenna mwenna bazoko la applications, maybe muli banji kwe yo time. So newe sanga anga, chijia kutuwa alobude chikolechi, chidwewo. Then waliyo site yezimu, ngera tuka mu, nga tucha again, tucha aliyeni mu data collection. Ngo hizo kwe sanga baina mainja gaba ino sinzi ilaku. Nga mwaga okay. Kula. Uchima njeda abantu wakula nga mwa mainja tuwaliyo machule. Baga kula nga mu, nga waga mati wansi waliyochi. Waliye biyo bugaga. Katine wasa hango mpunto mwini mwini kukole dolu na kuwalumu nga sinzira kukana mainja. Achari muku. Sinzira. Kwa uli ya mga manti. Nama inja wegari. Kale kwa wegari. Nenga ya gambe chuma chindaga wano. Aha. Waino kubejinja. Then ugeno kwa sango mwini mguja kuwamvu wako. Then nature nizo kwa sango mtu baka yana. Neibaya ingire wono. Nze nyakena kwa kusite. Kasuma na ngabulu nji tewali inkayana. Tewali wade konze tewali. Tugira no, kusite. Tugira tuka kusite. Jukira site ya inkayana tebula. Kwa mpakinge moto kukeno kula buliomunga ama tuga kwa zechi. Gama gala diti. Kwa gala kumuliriza. Ngawa deba kula babi vako. Kwa mugamba ateba nubo na. Ate ni munga tusoke tugende kwa LC. Atubulide what the issue is here. Kubanze insensi ngangachi. Yeah, ngandaba abantu buliomu. Ola buliomu ali kusimu. Akubila mune. Hae buliomu dela dela ngabunde kukula. Mazewe bali baba no. Tugende tuka wa LC nga mazima kulike nkayana. Katiyolia hizo gama umulimu kwa ngegwaruwayo. Umulimu kwa ngegwaruwayo. Nga mazima gwaruwayo lwecho. Nti plot maybe jemwali mwakola ko yali yaji. Yeah, yeah. Yali yankayana. So ebe benna bilichi bili possible. So jja kwesanga nti mu step weze nya. Buli step emu esobola okuvaako ekiyinza okulwisaayo ki? Waliwo ensonga endala jinjigano zinitwogereko. Mu bbanga lya myaka nga esatu. Waliwo ebikyuse biwerako. Mu nsonga za zetaka. Yes, bo. Nti ambabaluwa letters of administration ni zino kubako ebbanga igere zigwako ne wabawe enteekateeka nti ate mulina okuba ne court planning ne court order mulina okubeera ne consent kati ebyo byonna byonna oyinza okubanga gwo mu kusooka wakikola ne kiyitawo mangu nga tebyaliwo kati no kankubuulire nze taata wange omugenzi yafuna ettaka lye yali tulaawo kitunda naye bwe yafuna ettaka of course mu edda transfer form ba signing nga bu signings chechali wo oba ndoza ngano ufana itebate kako oba no ndoza ngabate kako ufana itekwali chi tekwali ndaga muntu then nekati katuga endo kutuka jukira nga muzeyi emyaka jigendere datuso tunda batugamba ajje tukakasenti yeye ochitegera songa ino kakasa kati signature ya signing nga ngedaluli mu kivubuka ngekankana ngati chalinga bwe yali ugenda okulaba nga nakafaananyi bwe yali afaanana luli muvubuka nga yankanyanyaza jjaddaye enviza jula omutwe ekiwalaata kati ogenda okwesanga kyanjawulo kati oli n'omugamba nti munnange kino yes kiruddewo naye registrar yasabye nti n'omuntu ono agendeko ku land office kati ebbanga lyotegekera ono agenda okugenda oli akuwa appointment oli abala nnaku ekintu kyange kiruddeyo naye ng'oyinza okwesanga ekyo kyokka kyokka n'okubeera nga ogendera ne mu schedule eyabagenda okikolako n'oli gw'oleeta kiyinza otwala ebbanga yes. Yet nga osanga kyandibadde kiyitawo buyisi mangu okitegedde ekyo so kati bebyo ebiyinza okuleetera ki ebiyinza okuleetera omulimu okulwawo ezo zenkyukakyuka then nedda before nga Uganda tebannagifuula planning zone before 2010 bwesanga nga fayiro teyita mba plana okitegedde naye kati fayiro erina okuyitawa Nebo nebakola approval zawe nebekenenya. Nebo nebakola approval. Ane nechino ne transfer. Era tobeereyo ne weibala. Nti chapa chaita. Ubono tuko chichusa. Nga chaita mitendera. Era bajja chikola chi. Bajja kubuza. Bajja chikebera. Bajja chibuza. Kati chovola ba. Tugambe chiri one. Oja koza somukugu. Then nature. Omanyete chitu chinzo kuruwao. Siru wakubanga nti omuntu gochi wadaga yade. Yes. Nacho chinzo kubere reason. Na ye. Na ye olumu enchuka chuka. Ezitekebwayo mu chi mu land office kati ngecho choyogeddeko echa inventory yes echa letters of administration kujja kubere oli edda bayite basabanga chi inventory bayite basabanga consent ne kati bajja kuga matwaga lolu kusalwa abana abalala bonna bayino gabana kutaka eryo
bakukiriza ngamazimu okubana onya bonna bonna batukirize basayininge ate registrar sana nka manjagala bala bakukakasa nga ine ensonga ze nga ina byagalo tukiriza kati ojja kusanga bina bina bizo twala obudde kati gwengo otunulira kino a step yes zirinya naye wa the step zirinya munda muzo mulimu ebintu bingi ebikolebwa naye for simplicity cheche chikolebwa era bwe ziba zikoledwa nga tewali hiccup yonna kusanga changu nyo ngechapa na kuno nyongo mutaine chapa mtu aina echapa nino mwami alikalangala mwami kagwa alikalangala naye mwami kagwa namukubira simu nimuga echapa cho nachimaliriza akachichi amangu ako rashikiri ngatachikiriza nanga bwati boyangaye amangu ako nimuga karoja kwesanga ebimu byali byatekebwayo da Katinga just oli ayagala kakasabuka kasachecho bano be batunda abamanyi ngane inventory yatekebwayo danti wanomune tata afya tuwaone twawawo kagwa twako so yebwako sabiri amanya bumanya kino kiri tiki bwakubira nawe no kakasa nakubira ne bali obana abaita ku land office ne bajja ngechigena mmasa akade katugenzeko nsabango sibula eroddemo abantu bategeze nsonga iyo mukugu ndabye nyo nade nyo no mwami unakube gulo yagambye ndimba ulire byo nambi kole naye mukugu ali important ali important yes ne chalanjaga nange ngansibula ngamba abantu nti okufuna echapa chiyamba gwe actually chovala nkugamba nyo nti ttaka kye kirabe ekigaba nti olabe ttaka lineno ngali mmanyago nebe bali bera bana bazukulu bajja kusobola detracinga chovala tufuna abantu inaga ettaka lyali lya jjajjange nino omusajja tuwava kuno ekampala pake chamuliwa ntusange takalirwa kuba lyali ttaka si kibanja singa kya kibanja chanjo te kisoboka kulabika kubange ttaka records ziberayo muchi land office sokobere muchala kobere mwami chekolere okikolere naba balijja wewa twenza nyo toyanze ge nyongere okujukiza abana mogola na kuzomwezi 10 omwezi gono gwenyini tugenda kubera ku Rainbow Motel awe semba bule tutonda nsimbi ezokulabanga timu ya fea mogola FC timu yesaza egenda maso nokubere nywevu atasobola kubanga nafe tutuka ku finals za chikopo chama saza nze Maurice Mchibi omugave ketugende mauli le jotobade aikatonda kuma maso moji. We'll be right back.